Naye njagani mugana ange Baker abere ko chayogera ku George Weah olunaku olwaleero. Baker Kigongo. Yes, Michael Kigozi. Baker. Yes, Michael Kigozi, nkuwira bungi muganda wange. Baker, njagala kuwulirako gwe ekigambo ki by'olinaku. Nga bwe nkugambye story nene nnyo, mbadde ngamba abantu baffe wano nti story nene nnyo eya George Weah. George Weah gwe bitono ki by'osobola okubeera ng'omwogerako? George Opongo we mu byafaayo y'omupiira gwa Africa erinnya likulembera kubanga ye Mufirika yekka eyawanguddeko Ballon d'Or, yawangula engule y'omusambi wa Bulaaya, then n'ey'ensi yonna. Ekyo kyafaayo ky'amaanyi nnyo. Abadde close babadde ba Samuel Eto tebakikoze nnyo, naye nga tubutuli ensi gy'avaamu Liberia yekka kyavuddeyo. Abano ba Anthony Lafo yawangula juzi ne Sundown Champions League ne gundi Onyango Dennis babadde no wansi nnyo, naye okubeera nga kikola mu Bulaaya ngali mu tiimu ya AC Milan, PSG, mu Chelsea, Kronyo, Man City, olaba nti mu nsawo ye yakwatangamu ssente n'ateeka tickets mu basambi n'agula ennyonyi n'agipangisa netwala basabasaba mu mpiya. So baba nga kikola ku sikeera eyo ng'ali ku nsawo ye, ate bw'anaabeera ku nsawo ya gavumenti yetumanye kino obaoliawo ensi erimu ebibuga ebirikaawo n'okulaba nti budget agitaako omukono ekole kino, tusuubira Liberia okukola obulungi n'ekirala n'amawanga amalala ga Africa okubeera nga gakoppa ekintu ekyo. Abasambi b'omupiira abaliko basitaamu ttiimu nsi ez'enjawulo ogende South Africa wano, Bentley McCarthy yakajahaneko omupiira mu Cape Town, abafish gye bali basobola okukyuka Nigeria bookoca bakanu basobola okujja nga Uganda wano asobola okufuna omukisa okulaba ng'ate obaoliawo George Ssemwogere, obaoliawo omuntu yena ayina David Obua avaana papasi wa Uganda, omupiira n'ogenda amazzi. Kubanga bw'otunula ku ekonomi y'ensi yonna omupiira contributing almost nga 40%. Eggwanga nga China, point eggwanga ya China zing alina project 2040 okulaba nga China ewangudde World Cup. Bazimbye ebisaawe, bazimbye za academies, facilities basaddewo. Asobola tunulamu nti omupiira kati kukola ensimbi ng'ezo, nga ne Barcelona olunaku olwaleero egambye nti Messi agenda omukadde pound 8 okukola endagaano empya, guest bonus. So tunulamu mpya gye gugenze atanagugula yatamaine nga George Opongo Weah bafa point w'eggwanga erya Liberia. Osa Liberia kufuuka ggwanga ya njawulo nnyo, ojja kulaba nga obulamu bwa bwananzi bukyuka. Jjukira omupiira kujjako eri pressure ebyobufuzi ne kukuwa essanyu, kyekiri e Rwanda kyekiri mu kwezi kulakulanya empolampola. Kale muganda wange Baker Kigongo, ebya Weah tebisobola kubeera nga biggwa kuba kati nze ekimu kye mmanyiko, kubanga statistically ayinza okubeera nga bw'otunulira mu statistics ze teziwera nga ziraba bino ba Messi, ba Ronaldo, baani, naye okuzannyira mu ligi ya Italy mu kaseera ako yali nga nzibu nnyo, era singa weetegereza ba Ballon d'Or winners okuva mu mwaka 1991 mpaka 2002 awo 7 ku bo baavanga mu ligi ya Italy kubeera nga yakola ebyafaayo bwe bityo kikwewuunyisa. Naye tusooke tumuveeko Weah tunaamuddako edda, sooka otubuulireko wange. Waliwo tournament ene ya 5-a-side ku kisaawe kyaffe kiri ekipya wano mu Uganda. Mutusuubira baweya bafu aba Uganda okuva, sooka otubulireko ku tournament eyo Baker Kigongo. Eno nayitibwa SNL oba Saturday Night Lights 6-a-side. 5-a-side bakigaziyamu okukoola omuwendo gwa ttiimu za 20 ezeewandiisa, nga tabalaga ekisaawe ekyawali e Buwate, najjera tu waggulu awo kisaawe kitirivu nnyo, kirimu 3HD kisusse mu Uganda. Jjukira twalina carpet okusooka enjeru, then ya KCCA ezo ziri ku level ya wansi ku kino ekisaawe, era bakifirinzeeko amanyi obulamu obukirimu. Kuna kuno mpaga luno liigi bw'etandika amatiimu ge wansi 20 mu maaso awo gera kufuna omukulu amanyiddwa nga Faruku Baruku, mwenye w'ekintu kino okubeera ng'atutottolera olugendo lw'atuuseeko, kubanga ekisaawe ekyo kiri worth a billion shilling eya Uganda okubeera nga kitekebwao. So omuntu ng'ombo baavuddeyo okuteekamu ssente ng'ezo about government ya Uganda obukadde w'ensimbi singa butekebwamu apoekneka, so bingi nnyo alolo batwogerako nga tuvudde mukumu mulamuko. Okay. Esebo, Michael n'abatulaba bonna ku NBA/Sports akadde kano, ndi wa mukisa nnyo okubeera nga ate ekintu kitwalaga mwezi ogumu n'ekitundu oguwedde, ekya kisaawe kyekyawali e Buwate ekitumanyi nga 5-a-side, naye bano bakifudde 6-a-side okusobola okubeera nga tebakomotinga buli musambi okubeera nga asambamu. Mukulu Faruk Baruku tuliba mukisanyo okubeera nga azona ku lwaliro wano ku NBS TV okubeera nga atangaza abantu n'okwongera okwogera nate ku tournament eyo kubanga etandika. Jjukira erina kutambula wamu ne Premier League ya Bungereza olw'ensonga baagala tebafune feedway eyo
yomupira ogwawano ngatema kupelinga nogwe bulaya olwensonga mkuu nasodo kubera ngatambula kumwanga werako abaddeke Dubai abaddeko mu America abaddeko mu Sio na okusoko kubera ngate akole ebintu bina bino kulabanga ateke tafalo kwa Uganda kade kano asija kumwogera ne kansoko kubera ngate ye atubulia ensonga zonna mkuu Faruk Baruku sasa kula ku NBS TV nianza nyo kundeta ku NBS beba za management ya NBS okuncha za ku wana onako olwaleero ndi musanyu funyo okuba nti story mwaji goberera dda mwanchalira nako na ye ebintu bivudde wala okulaba nga tutuuka wawe tutuuse olwaleero because tugenze ne twetegereza nti omupiira gwa Uganda gwina kigula ake nga kingi nnyo gavumenti tevuddeyo nnyo teekamu okulaba nga tupromotinga talenti kati nganze omuntu natambula ngendo zange nyingi nnyo nenzija nenfuna idea nengamba nnyo kukola ekintu kipromotinga talenti ate era nga kigasa n'abazadde abazaala bana abaana betwagala promotinga mu talenti mu nsi muno okutambula okulaba okudda kunyumya gwe watambula tuwanyumya bunyumya no teekawo jago tuwulire kusinzira ku kapeti eyo ndakagirabika mu ngabwanga mu nti 3HD bangi tebakima kyekyekyo soko nyo ekintu ekyo 3G gwe muddo oguli artificial okukosebwa mu FA oba mu FIFA FA ya Bungereza then FIFA yekulembira mpira mu Sio na kati natambulako nga mu Dubai mba tambula nesango busabu na sanga ngabunji nnyo ngate bote bakola promoting a talent bonga bachikola for fitness and health side ya Dubai marine side ya Dubai ati ogende Spain ogende Spain mu Barcelona academy bayino busawe bo babukoze kudevelopinga talent ne skill acquisition bagamba kubanga umwana tigera chakola tayina wano kati wano udantu ira KCCA inaka wako ina kapeti ye je kozesa eda performance ya KCC eri waguru nnyo tola kwegena ne kuata ku du mparaka eba kuba goro meka musa areka tuje sase ne bakubanyazo ka tugende ku SNL obali ichi joge otandika kromo hagaluno kubanga mukula ku ifananya bifiti mukulaba abo bantu bakuze kuze myaka bakuze kuze myaka tutu chigenderwa chi oba tukatubuze oinako ejilimiti lije yo najirese okwikwano jange jampa the idea okay kubanga main aim yechfecho yali ya promoting health fun fitness ne talent okay kakati twatade ulige no teli iliko myaka no wenkaga jana ku fumiga kirabu ye nazanyira chi nazanya kubanga jabage inega fitness ne ndwadde rwadde zine zituluma ruma azikende ese ne mbuto basaliko katira bagwebeka wofanana urusho komeye kiswaza kubanga umuntu yasamba kumupia ne sirinze ka ne Ronaldo dia sis en Ronaldo dalima yali wakabi mu Brazil naye mwene nganzo yakubakale I don't know. Three G, botuni alifu yago, omuntu afiringira dala nacho, ngali mugusa mbira ko. Era wogi endeleze ekiro, nti no musulo gwenyini bagwita musulo guno gubera ku muddo gwa bulijjo. Era no gujja gufiringo, firingira dala nacho ngoli ku carpet yeri. Okay, kati tubuli, unakula mukaga, lwachi mujitumie Saturday night light. Tujitumie Saturday night light because twatunuliranga abantu emisana olina babira bakola. Atenga twategetinga abantu bakulu. Bajjo kubera fiti n'okuimproving obulamu bwabwe. Katujitumye Saturday night lights kubanga tukozesa ebitaala bajje bazanyire ku biki ku bitaala. Era lije genda kugula ku Saturday eno n'amaanyi nnyo muziki byakunywa byonna byonna twatadde mudda. Entertainment egenda bbeerawo n'abayimbi ne bakomedian. Tugulirewo mu maanyi namwe tubayisa abNBS mizokubera bagesi nemuzanyako mitendera jo kubera ngo omuntu ajoininga lije eno so fa ogament mwa close za matima za 12 anayagala sone ja okubera ngaje kakati tuina criteria tuina ne rules tugobera dala rules za mateeka gano getulaba mu Premier League nti you have to come and register a team tujuwa omukisa okujisalinga abantu abiri mbatano nenge ngenda kosa abantu batano mu kisawe kugamba tali complaining ambo na achali mu jam at least kwa bidimu abatano omukaga bajja tuka basambi kati twali twaita abantu nitufuna omukisa anti
timu zaji ya makumi inga asatu. Nitu watu dewa ansi, netukiriziga nyambu first come, first what? First serve. Nitu jamu timu wa makumi ya abiri, ngazina requirements zetu etaga, nitu wakiza wajiba kubenga. Zali sede mehokwe waandisa? Kwe waandisa kwa dekwa abu yere. Mnidi ugusose? Mnidi ugusose. Nganenga buli match day. Budi timu ebesa sule mituwale satu esatu. Okulaba anga sasuraba alefu, okay. Sasuraba alaina. Nechisa uchubura shinga because ugrama loku za njiramu. Tuisa mwa akuma, kagenda kati kayo murabanga. Wekatizambu kajimizo uchi, okay. Omudogo. Kati... Obugamba wabusemba yo mkulu falu? Chenjo bagamba, echifowe, chiri chigule, abagala. Osambo mpira oboza nya sport yo nakubanga ne basketball court ngina jitekawe mabali in the future hadde tafali ku kunkula kwa nayo mpira kwa Uganda ne basketball idea jenyina ya kuzimba arena wa side ndozo you know what about what you are bang elili yao jantike wo multi purpose arena where I can have tennis basketball handball kwamba ngasulu kwa accommodating abuli muzanyo sokolo yamba buli omo promoting a talent buli sport kugamba chijiju yambe guanga ya fuvayo. Na ishi ya tulemeseza, ti government ina facilities ya itadewo, zi sobra gama mbu tugende tukulechi. Wala biye chaba dewo mbira kwa Uganda kureni, so gendo sambi. Ngaba gamba, ate pasta achasaba. Katukulebu yetu, bagi tuza jina misawe nga chifu. Kat, government ina hiyo alifudeyo, neko na kulebi sawe nga bina. Kugamba nituwa anga. Tuyanza nyo mgana nge Faruku, Baruku yoyo, yukuba na temo SNL League. Oba side night league kuna kulomukaga wali ebuwate tutugambe kafika abantu abayingira kulaba mpira okuyingira kujabba kwa 15 15 zokaiza Uganda pocket change mugene mulabe league eno ngetandi sama team ajja kwatugaba onako olwencha Netflix chazonga zopanga zitambula wano ku NBC Station Sports nyera kugenda ko amugana na Michael Chigozi atubule ku nsonga ya Muhammad Shaban okubera nti nagavaye mu kese siba gatana mmaliriza olwensonga team ya Ondo Park Football Club egate omvubu kono baina okubanga boba wa sente olwensonga ndaganwe yale chali ku team ya Ondo Park ade kese si ya musaininga mulukujju kujju bagamba bagalo bakade 10 ofuula omvubu kono egata ku team ya kese si bayiko njatubule ku nsonga eyo then no kubera nti no omutegesi wa channel mpya okuva ku Kenya agenda kubera ngate alonde bakona ku mukaga olwa weekend ange era sijja kulwayo nnyo olwensonga nti akade katutwaliriza ekiriwo ku Muhammad Shaban mukimanyi bulungi nnyo nti no wado okusika omugwa wakati wa timu ya KCC Roza nti kakati emwina era ya mulangira no mulangirira ngade timu ye oya Odumparaka eibadega manti achaina akabanga kaino kubera nga abasambira olwendagano eje yasoka okusaininga kati ekyaliwo kirowozebwa nti yawe obukadde 15 ye ngo omuntu nga zigenda mu nsawo ye naye nga ateka kati Odumparaka na ye gamba nti ekyama zibate mujja kusobola wala Shabani ono nga nafete mtu wa deka sento wensonga achia ina contract nafe katino chisubi wantino mvubu kono KCC chila bikanti bade planize milioni nga habili okuzua timu ya Odumpara keba vire kodala na yebo kusinzira kumauli regetulo vye bai nzo kubela nga wana oba jia kwa garanga atano aga Shabani geyafuna kwe gamba wuna wamu diru chiberenga chibamalako milioni chikumi wano mu Uganda olwa okuli omusambi aguze milioni emeka chikumi kale dono wensonge yobe tubirinze na nga KCC egenda kukwela nge kolachi nga etu nkane timu ya Bull kuna kuromu kaga tulinze bibi natula boba Shaban anaba asamba omupira gwa kolachi ogugenda maso edamu anumu Afrika tuagalo kugama tu na kuromu kaga lulwe nyini etimu rather ense egenda kutegeka empaka eza Chan chitegeza Championship of African Nations bebavubu kawa basambi lompira gwa we mugwange edo lye nyini katugambu anumu Uganda musipaligi ya fe jukine mpaka zino zajibwa kugwange lya Kenya katugenda kumanya ani omupya agenda okubera nga alangibwa ensi ziri satu ezivuganya ku kintu ekyo kuliko Morocco kuliko Ethiopia ne kuberako ne Equatorial Guinea naye nga yo Cameroon yalekeddwa okubera nti agenda kutegeka mpaka zona ziri eza African Nations Cup mu mwaka 2019 so mu nsonge yo tulinze bulinzi akachiko ka CAF kabenga katubira kubajukira mpaka zinatera kutandika mwezi ogwa January beka nkomyewe uwo atwe otubulire kiki kyoloza ku kintu kine kya Chan obale akaseda kana mara team yonene erondedwa ne bintu byonna otubulire ho ne ku Liverpool kiki kigenda maso mu team eno nga yetegekero kusamba team ya Manu atenga jukira yegendo okubere waka weekend Andozo mkusakuna wadada kwa timu Gwanga la Ethiopia wakichewa kateka huo infrastructure yobu kadewa dola vitano vidambija bani adewa wanga jasika bonus wakupa sima oteke tafali kumpira mu Afrika jatu kende kuma yuko wabili Gwanga lwensonga weekend ya kule mbede okubida anga te Premier League kuma Gwanga la Bungereza Liverpool kwa wala kwebuza ichivuzo formu yabo ya good day umusambi Sadio Mane abadde yakava kukoligo
elimi pili okubeda antino yali yayisa mu mpisa tali ntofu nyo ate yalwadde era wakumala oboli yao weeks mpaga namba sana pili kumali ya pulu atenga tutumanyi mungi nyo bada wasogolinga nyo kubeda afuna form anjaga tuhubide yana kusamba timu ya Man U kwa weekend yeno wabayi miride okulaba nga timu yana kupanga basi nkana ya Man U Lukaku ya komi utu amule kutinye beriji ya munga ateba no kuteba so Liverpool nga tutumanyi mungi defensi yawe.